tuina space ninda bawa byemutawuliranga ekirala ekyawamba no babiyita bisiyaga nakyo mumpulirize agenda y'ebisiyaga yawamba kye bayita no kyemva mulanga abakulembeze baffe yonna gye batambula wabwe be batambula nabo basiyazi nza amerika saagigenze mulwa no maze emyaka egisukka 2-3 nga ngenda mu amerika tewali wesimanyi abantu bonna mubatunuli abali mu bifaananyi byaffe ebyabakulembeze byaffe bonna basiyazi kino temulowooza nti kigwawo bugwi mugende wano nga tukuba akalulu aketeeka eriwakanya ebisiyaga njagala mukulumedi olaba abantu abataaliwo lwaki tebaaliwo abanuupu waliwo amanya agataaliwo nga gagenderere tegatekwa kubeerawo era mubabuuze lwaki tebaaliwo ekimu ku bizibu bya honorable mpuuga lyetteeka lino libayita anti-homosexual kubanga bano bayina instruction bateekwa okumujja mu byobufuzi bya uganda ali mu kubonerezebwa kubanga yawagira etteeka buli eyali wagira etteeka lino tateekwa kusigala mu kibiina kye bayita nu mumpulirize meeting enkulu yatuula germany meeting enkulu kweno ensonga yatuula germany abakulembeze ba nuupu baalimu they were part of this meeting in germany teri kitambula mutulaba nga tusirisa emyaka gyonna ne mulowooza nti tumanyi we know abakulembeze baalimu kati emu ku agenda enkulu eyawamba ekibiina bagiyita homosexual gayism ebigambo ebyo ebiriwa biringa bitaano manya LGBT and Q era mukulu medi we naakuleetera obukakafu bw'ebisiyaga n'ekibiina kye bayita nuupu ojja kutegeera nti byenjogera mbimanyi ekisembayo malirize bw'omala diagnosis ekiddako oddako prescription kaakati eddagala ani aliga